Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bika min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa man yuhdihi fala hadiya lahu. Ibadullah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allahu Allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah. Omulabi w'omukutu gwaffe guno ogwa Uganda lifestyle, kojja taata senga, baba minister, president Kabaka, mwenna mugulaba ngenda kulembesa ekiramuse ekigamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga sosodde madini na mawanga, mwenna ne mbabuuzaako n'ekiramuse ekyo. Ndi musanyufu nnyo okubeera nti Allah mwebaza akyandekedde obulamu ate nga nakati tubakanye. Nga nzize okusomesa ensi oba eggwanga lyaffe. Mujjukire tuba ne Sheikh Umar omusomi w'edduwa ku mukutu gwaffe guno ogwa Uganda lifestyle. Kyamaanyi era gwe omulabi w'omukutu gwa Uganda lifestyle weesunako n'ogamba nti mu mikutu gyonna egiriwo mu ggwanga gwe mukutu ogukyaza Sheikh Umar, n'omanya amazima kye ki, n'omanya tugenda kutambula tutya mu ggwanga, tweyise tutya okubeera obulungi. Nabwe kityo olwaleero tugenda kusomesa ku mbeera eza tuyinza kweyisa tutya nga tulumbiddwa obuzibu obw'enjawulo. Nabega kwali twasomesa ku majini. Leero tugenda kwebuuza ebisirani kye ki, gyebiri tebiriiyo. Tugenda kusoma ddala ebikolimo kye ki, gyebiri tebiriiyo. Era omukisa kye ki, gyekiri tekiriiyo. Abaffe omuntu bw'akuyita nti jangu nkuwa omukisa, ddala omuntu asobola okugaba omukisa? Ebyo byonna ngenda kubiddamu kati omulabi w'omukutu guno ogwa Uganda lifestyle. Gamba munno tumukotogera nti genda ku YouTube osubscribinge, ku Facebook yo, ku YouTube Uganda lifestyle. Anti Sheikh Umar Lukwali atenga omusomo gwalese gw'amakulu ddala. Namu nga sinaba kutandika kusomesa, ennamba y'essimu eno mugenda gyetaaga, kuba nagamba ne bw'oba tonjagala w'onoomalirako ka pulogulaamu kano ogenda kuba ng'onneetaaga, naye tolina ojja kunfunira walala okuleka ng'ofunye ennamba y'essimu eno eri 0772921419, oba 0703513704. Omukutu guno nga engeri gye gulabibwa abantu bonna, Abazungu, Abakakwa, abatamanyi Luganda, abatawulira luki, naye nga balaba Sheikh Umar yalina okubatuusaako obuyambi. Ngenda gisoma mu Luzungu. Eri 0772921490 oba 0703513704. Ezo ze namba za Sheikh Umar. Abaffe ebisirani kye ki, ebikolimo kye ki, era omukisa kye ki? Omuntu asobola okuwa omukisa? Kansookere kwekyo. Olwaleero tukkirize tugaane, teri muntu agaba mukisa. Guno nabagambye gwe mukutu gwokka gw'oyimirirako n'ofuna amazima ekituufu. Akibagamba yenze Sheikh Umar, omusomi w'edduwa akulira abasomi b'edduwa bonna mu Uganda. Babalimba, babafumba, bababba nti mujje tubawe omukisa. Siyimirirangako ku mukutu gwonna gwa social media ne ngamba abantu nti mujje mbawe omukisa. La. Wabula bwe mba nkiyise mu bwangu mbaga mujje mbasomere dduwa,
ezo mukisa nze nkusomere dua Allah na kuwo mukisa sigaba mukisa omuntu ye nakunya njangu kuwo mukisa kitegeza ikatonda katonda yagabo mukisa omuntu muna nasobola kuwo mukisa baba ba nagenda waguni nampo mukisa a mujemba we byogo ebyo mukisa tebiri yo genda waseka gundi akusabire. Sorry, ugende wa seka gundi ya kuwomu kisa, gende wa pasta gundi ya kuwomu kisa, tebiri yo bababa. Neshe huma nusopolo kusabire duwe yo mkisa. Biba baba ito kubasa bida mkende baba sabire mfune mikisa katonda aba we mikisa, sosi mtu muno kukuwa mkisa pechiri yo. Umunabi wa Uganda Lifestyle. Mkudira mwenda amba yesimu ye mkulu. Binebika wabiengendo, mkenda chite mate, mkenda kuchabia. Enamba yesimu 0 7 7 2 9 2 9 9 Oba 0 7 0 3 5 3 7 0 4 Aliye Bungereza, aliye Amerika, China, Korea, mwenda mukuba kweyo. Gwaliyeyo ja kufuna enamba yange ojjo ntukeko. Na aliye Uganda era jokubako. Ebisirani webiri, era ebisirani kiki. Nebikolimo webiri. Kansokere ku kikolimo. Abantu abamu abazadde baffe be batukolimira ebikolimo nebitukwata. Osobola okukolimira omwana wo ng'ogenderedde, osobola okukolimira omwana wo nga togenderedde, nga tomanyogereesa. Abalala mukolimira abaana bammwe nga togenderedde otya. Oyinza okulaba nga omwana wo azaalibwa n'omulaba nga aina amaanyi g'ekisajja oba azuka ku makya nga yeereze bulungi omwana yenna omuto azukuka nga ali yeereze bulungi bw'aba teyeereze bulungi oyo aba alinako ekizibu naye mamusobola okubeerawo mu kugereesa akaana kazi kusoola bakayimiridde bulungi bwe kati ng'omusajja bw'abeera nonyira noga haa bandlayi kano kagenda kuba kasajja lwazi okalaba haa kikagenda okukola abantu bannange ho bafudde olaba okolemira omwana w'omuzimu gw'obwenzi naye nga twamanyi. Omulala n'ozaala omwana wo nga mulungi beautiful n'ogamba ha. Leero ono alibandi basa agenda bakaabya bonna ajja kukaabya abasajja bannange. Ono gw'olaba okwepanka okwejinika kwanaabeera kunze simanyi oba alifumbirwa. Kuba mulaba akyali mwana muto baby wuuno naye bannange okwejinika kwaliko. Ono mbutuufu okufumbirwa kwe. Kujja kuba mukigo yewezi olaba oyogerera ebintu oli mukolimira mwana wo mwabasinga obunyi mumanyi kuli okukolima okwo mwana akunyiriza ne mwana wange gwe ogenda kuba n'abana n'ensi mwana wange gwe nkuzaalu kuse mwana wange gwe okumanyi ng'okukolima okwo Allah akukkiriza era akwanukula ne kuna akukkiriza era akwanukula era omwana wo osobola okuyita mu dduwa ezo ng'ogereesa n'omusomera edduwa n'omusabira Allah era n'amuwa ekyo n'ayanukula. Iha! Wallahi omwana wange ono omulaba bw'atetenkanya omulaba mwana muto atandikiriza butandikiriza okwavula naye bannanga obuyonjo obumuliko tayagala kwavulira wakyafu. Omwana ono ajja kuba muyonjo eyo dduwa Allah agikkiriza omwana wo n'akula nga muyonjo ali smart. Nze yedduwa munnange ndoza bazadde bange baginsabira nkyali muto. Kye neebaliza Allah dduwe y'obuyonjo obuyonjo bwanva buto. Na guno gujja ntulawo ne mmanya nti alhamdulillah ndi muyonjo. Ne Allah jayisiza rahma n'ampa mu omutwalo ne ngamba nti ye buyonjo buno bwe nakuliramu sijja kugula kanzu ya mitwalo ebiri. Kangule n'eyegundi. Naye mmanya mbadde ya mitwalo ebiri ne ngikuuma ng'etukula ekyana na. Nze bannanga omuntu omukyafu antama. Saagali yadala na kusembelida. Osobola okusoma dua. N'osomera omwana we dua nga tugenderedde Allah n'ajanukula. Kyekimu n'ebikolimo. Osobola okukolimira abaana bammwe nga temumanyi. Mumutunuulire ebigambo bye mugamba. Omwana oyo tomugereesezaako na ngereesa mbi. Olulimi lw'omuzadde lutonzi. Era edduwa ziyitako zonna Allah azanukula. Kyava bagamba nti olulimi lw'omuzadde lutonzi. Bw'omugereesezaako ekibi. Naye ekyana kino kyemakuze bwe kinaakula tekibeera ekibibi wallahi omwana ajja kukula nga mubbi
nabera ongazanya zanya yanyimirwa okuzanya nabino naga mwana ona nsobedde omwana ona alabikali mu obwenzinzi olabona bomusigo omuzimu gwo obwenzi nomusabira Allah duwane mukwatira yo ekyo kibaita ekikolimo omusabide duwa mbiche ekikolimo ekibi ekikolimo kyeki ekikolimo yebedduwe mbi olabi wa Uganda lifestyle mukuddamu anso olaba jenji isiza ekikolimo kyeki gyekiri eraba tekiriyo kikolimo gyekiri kyeki yedduwa mbi Allah ajanu kulango osomye duwe mbi ngomwana wo musomede duwa mbi Allah najanu kula nefuka ekikoli mo chechibi owulira echo chosabide omwana wo ekirungi nga akyali mulungi no musabira Allah muwe chintu echo gobaito omukisa no musabira nabera no omukisa ate chetuite ebisirani chechi. Kati ebisirani bijja nebiyambalaganamu n'amalogo. Nobera yo nozaala abaana bo nga mulungi. Obadde ng'omusabira edduwa zonna Allah amukuze nga mulungi. Afune obufumbo obulungi. Afune ssente akuyambe. Afune ssente ayambe banne. Kuba gwe omuweerede ne banne n'obaweerera. Nogamba tumana wangono singa akula nafuna senta. Agenda kunyambako kubatowe bana. Nanga nyambe. Newele so kugulu olugoye olulungi. Kanzo enunji. Bodi njenyirira. Nozi wayo kusomera. Notaziria muka nyama. Omwana nakula. Nabulu emirimu. Nabulu emirimu. Nebatandika muza. Nabulu obufumbo. Nebatandika muza ili amuwao waka. Chichi. Shaitoni obama logo gamu yingidi. Oli yalengedde omwana wo n'agamba, eroyo yazaala abalungi, ewoyo era wabeera embaga, eroyo yaayina abaana, eroyo nze jakolata, n'agende wajja kabwa kazungu. Simanyi kabwa kanyarwanda, kabwa kaganda ebyo byebiti. N'agenda amusindikira eddogo ejjadu, wallahi billahi tallahi, njogera ndi ku mukutu gwa Uganda lifestyle, amalogo gye bali. Gwe sooka weebuuza amalogo gye gaba tegaliyo. Lwaki Musa yajja kuba buli nabbi alina lwaki yajja. Buli nabbi ayina obubaka Allah bwe yamutikka okukka ku nsagamba abantu. Ebyo biwanvu naye leero situke kugenda okusomesa kwa leero. Okusomesa kwa leero mu bimu ku byatumya nabbi Musa kwali kujja kulwanyisa omusajja. Omulogo semalogo omusamize kungwe gwe bali bayita Farao bafirao na muwarabu muwarabu Firao na muruganda Farao yajja nabi Musa mugo muita Musa ngaze kulwanyisa Farao Farao ye yali akulira abasamize bonna kunsi ye yali akulira abalogo ngai ne dogo lya buli kikali mutalabanga nako Chovala banza wengkwata Kur'ani eno nengugamba sina dogo lienti ya kwenganga. Wallahi mbira mungumu. Eno Kur'ani ye ya ruanyi safarao. Nemu jabu. Era ya sigara wona katijen nkwata nensoma. Nenzi janja baba antuno. Nola banga mpala ampie bala labi batamanyi. Nempangula bala labi ya wale mungu wangula. Nebampita ato mulogo. Kakati ya teru wache chiti wacha Allah. Mchifacho gamati Allah mulungi. Awonyezo omuntu bwati atene mukiwa basamize bwati amasamize atomusajjo oyo mulogo osabidde omuntu nafuna omwana mulubuto nomusabira Allah Allah namuwa omwana kakati atemwe ne mugambo ate amajinni gaseka omwana ategeega waddoli omwana lwaki kitibwa kya Allah mukijjawo abaffe seka omwana alina gyatereka abaana bagabira abantu oba seka omwana alina kati mugani mumpayize eyo mbu akasajja kaluminati kalina gye kajja sente Echitiva cha Allah kususuta kwa Allah mkujewu. Ni mkupatiza abantu wabalala. Mboyo luminati. Ati ni mkuwe misambwa. Ni mkuwa majini. Ni mkuwa mayembe. Eye nkola ambi. Mkusabida Allah. Allah na kuwa mkisa. Enamba yesi mweri 0 musambu bili. Chenda mbili. Kuminanya chenda. Oba 0 musambu 0 satu. Atano mwemu. Asatu mumu sambu 0 nya. Tukwataganye bulungi. Nti mukukolimira omwana wo nga tomanyi. Kikifuula ekikolimo. Amajinni gano
agajja ne gayawala mpa abaana bammwe nga temumanyi ne babaloga agamu nga bagalina kyeyitize nga gava eyo ne gabatomera butomezi ne gabayingira nga nabo gabasiimye ne gatomera abasajja bammwe abaana bammwe abakyala bammwe tubifuula ebisiraani n'ogamba oyo omulaba ti mukazi waali mukulu hey. Naye buli amwaga buli amuwasa yafa wallahi billahi tallahi wa jega lya marugu jegirie misambwa jebirie bisirani byebyo byembagamba mubamanyi nga yali awo mukazi mukuru wa manyi mugwanga naye nga buli amuwasa yafa jebali abasajja Ngaje bali mumanyi basajja bakulu bamanyi mugwanga bali ne sent ngabuligwe bawasa yafa omulala jalinga jali buligwa fumbirwa yayavuwala era bufumbo ne bulema na avayi nzemba kolako wane wange nakugamba nakafumbirwa abasajja banna mukaga buli musajja gwemfumbirwa omutuukako okuva lwakuwasiza omutwe negumuluma na mujanja wa marwali gonda negagana omusajja kivamu ye yalinga agenda okula ngata kyakola bamujanja beno neri gwo wasanga ngo inasere batanga okutunda kubya ina bamujanja bane bigwao naya vuwala na dira dala ku zero ngumutate guwenye yo navayo na dewala bwavayo na dewabwe na dewala olije yavane guona naye amuleka mwavu je balingo ye bulgwa fumbirwa yavuwala echo chichi Yakugamba nina ebisirani. Ebisirani kyeki kyekiri kyembagambye nti ge maloga ago. Ebikolimo byebiki byebiri byembagambye dduwa ze tusabira abaana baffe. Embi ezitali nnungi. Omukisa kyeki kyekyo kyembagambye nti omukisa buli muntu azaalibwa ng'alina omukisa. Omukisa kyeki. Kwe kubera obulungi buli kimu nga buli kyokwata Allah yakikugondeza ogenda kunoonya sente naye bw'omanya nti ogenda kuyenga nfuufu ofune mu sente Allah nga yayisiza omurahuma n'ofuna mu sente n'ogaggawala ogwo gwe bayita omukisa buli muntu abeera n'omukisa era buli muntu Katonda amutonda ng'alinamu omukisa naye bano bannaffe bantu bannaffe betutambula nabo be batujjako emikisa gyaffe batya nga beeyambisa amalogo amalogo lwaki weegali ekyo ekibuuzo okukikuddamu kiyinza okukeesa nti lwaki amalogo weegali tuddirayo ddala eri Allah ng'atonda malayika n'amajinni n'amala n'atonda n'akwata wansi wa arushi ye wattaka n'abumba Adamu n'aga malayika n'amajinni isujudu li Adamu fasajadu nebivunama ila ibirisa aba wastakbaru nebijja ebyo n'omukubumba Adamu mukukana okulya ekibala biwanvu ebyo naye nga manya amajinni oba amalogo gano gava eyo wala kati olwakuba gaaliwo okuva eddala ensonga lwaki amalogo tegajja kuvaawo Tulwanagana na gobulwanaganye era gwatuddeyo munze sijagenda baseewuma lukunsomera dduwa nkugamba oli mukyabulabe nnyo abasajja abali nganze we bali abasomera abantu amadduwa abasabira ne muona ne muterera Allah naisi zomu rahmaza mwe mulije ensonga lwaki neyemesa omukutu guno gwa Uganda lifestyle ne nkugamba ne bono bagwoliyo nga toyagala seewuma we namalira kakasimo jja kubuuka kubye ngo neetaago yagala toyagala taata oba maama oba senga bajja kumuluga oba gwo wennyini oba omwana oba mukyala wo Nembongere namba y'essimu 0772 92 149 9 oba 0703 513 704. Lwaki enamba eyo gye muyina okubako kubanga ne bw'ono okola otyo ojja kunneetaaga bangi abakola byenkola naye nga tebabisobola bangi abasabira abantu naye weebuuza bye babasabira bonna babifuna Banja abasomi w'amaduwa nganze naye nga basomera eduwa tebyowona tebawona tebafuna bye baagala okusoma eduwa nabagamba kitegeeza kusaba Katonda nze baba bajje wange njagala omuntu aveeyo muve ku ono volongoto ne kasasiro w'abantu ge bajja bayogerako banjogerako mbu ate nagendayo okumusomera eduwa naŋŋamba simanyi agenda kunnaaza ekyogo musimanyi agenda kunnyambulula kati nkuyise kujja kusomera eduwa te nkwambulula ntya
okwambulula bikozesebwa abasajja basamize. Nkuyise kujja kusomera dduwa ate nkugamba ati ambugendo olete ssente zo tuzisomereke dduwa. Mbale ne nzirekawo, mbale ne nkomawo nga teziriwo. Teziriwo nze ne mbulawo. Oyewolokoso w'abantu, volongo towaabwe muve ku bikyalo by'abantu. Kye mmanyi nti omuntu yenna omukozi w'ebirungi nga nze alina okwogerwako ebintu ebifaanana bwe bityo. Ate kino omulabi wa Uganda Lifestyle omanya kino wammanga. Ti abantu ab'amaanyi nga nze tubeerayo nga twogerwako ebintu bwe bityo. Naye toyinza kuwangula mulabe wo okuleka ng'okozesezza omuzinga gumu miza iremu. Miza iremu ekuba omulabe wo esinga obukulu kiki kusirika. Buli lw'ovaayo ne bagamba nti Sheikh Haruna akutta akaana n'ovaayo bannange baliwo abangamba okukwata akaana nze sina kukwata kaana ngende kujabata. Olwo eri omulabe wo aba akuwangudde. Gwe sirika ogambe nti ensi yonna etegeera. Sheikh Haruna bamugambye akutta akaana nti anti okwata omwana musango. Ate abaagalwa abalungi okukwata omwana musango. Okumanya musango. Oyinza obutadda bweru. Nga bakukutteko bwe bati bakusiba. Naye bwe bakusiba ng'okutta omwana oyinza obutaddamu kulinnya bweru. Kati bw'ojja n'okwata omwana mu kitiibwa eno kye ndimu. Ddala wallahi nga truth mazima. Nga wakutta omwana. Obulamu bwo bwonna omwana n'omuzzukulu ayinza obutaddamu kutunulako. Kuba baagala nnyo ffe abakozi b'amannya abalina mu kumannya ne bakukwata kongoli n'ensobi gy'okoze. Mbagerezeeyoko omanyi mwe mwerabira. Waliwo omusajja baali bamuyita Pastor Kiwedde. Abaffe Pastor Kiwedde ayina ebikolo bye yakola. Ani akyawuliza Pastor Kiwedde? Kati abantu abakozi b'amannya abantu abalina amannya ngaffe n'omala okola ekikolobero bakwagala nnyo. Lwaki tuli kyakulabirako eri ensi? Lwaki tuli basomesa ba nsi? Nze nvaayo ne nkugamba nti abange kino kibi kino kirungi. Lwakuba ensi egenda ekyuka naye dda abasajja bamaseeka ngaffe ffe twakulemberanga n'ensi mu indirect. Nga mwete mumanyi. Nga president w'ensi yonna bw'aba alina ekikolobero ky'akoze agambwako bannaddiini. Ekyo swaddaki takkiriza oba gaana bwe kiri. Gwe kuba akafaananyi mubiyise emabega. Ba president b'ensi bwe baakolanga ebikolobero nga mwetaaga okubawawaabira mwabawawaabiranga mu bannaddiini. Naye kati byakyuka. Ba president ate kati beba. Bannaddiini baba wawaabira mu ba president. Naye nze era mmanyi nti ekyo tekijjaawo maanyi ga munnaddiini. Nti ffe tulina okusomesa eggwanga. Ffe tulina okusomesa ensi. Mukwataganye bulungi. Era nze nyimirira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle naye nkujjukiza bino ebigambo by'envu okusomesa. Kya majini weegali mwino okwetaaga edduwa tugeetangidde tutya era nensinziraano ku Uganda Lifestyle ne mbakakasa ne mbagamba nti teri tejja kuba era teriba muntu akozesa basamize amakungula ge ne gabeera malungi oba n'afunamu ebirungi. Kituufu omuntu akozesa basamize ayanguyirwa okulabako kukyaba asaba kubanga amajini gali weegali n'emisamba weegiri tukwatagana bulungi. Bwe gaba weegali ejjini okuwa omwana kyangu nnyo kuba bwe likubula manya bwe limukuwa era likukozesa n'ebikolobero bingi era tayinza kuwangaalayo. Lisobola omukuwa era ne ligamba nti tumwetaaga manya tirijja ddyo kugamba naye nga omwana bw'anaweza emyaka 8-7 awo akuze ne lijja ne limukusaba ne limutwala. Bw'ogaana ne litwala ggwe. Abasajja abafunye obugagga mu basamize mu balaba emirembe tebalina likuwa obugagga ne ligamba naye tojja kwebaka n'abakazi oba na mukazi wo. Buli mwezi nga guboneka ojja kusulanga wansi ku ttaka.
buli mwaka nga kugwako ba miezi mukaga ogenda kutambuzanga ebigere nga nebo ono ba ne moto kwetya ngo ogenda kutambuza ebigere okumala emyezi mukaga ogenda kubera nga ngo osula kutako okumala ebigere ogenda kugiranga boti era liwunzika likusabye kubana bo kubakyala bo kubaganda bo owunzika litwala gwe teri ayina kalungi nga agenze mbasamize oba misambo akusaba y'obulungi tukwatagane bulungi ngoyagala kuba bulungi osaba mwana osaba bugagga osaba kuba bulungi nogenda mbasamize tosobola kuwunzika nomaliriza nga weyagalidde mwe byo wasaba yo owunzika ofuna bibi nabwo ekityo mbasaba kintu kimu kutambula kujja wa Sheikh Umaru ne mbasabire dua Allah nabi yawabye mwetage namba yesimu njiddamu 0752921409 oba 0703513704. Nkolera maka gange bannange raka neyambise mukutu guno gwa Uganda lifestyle. Mbakaka sechino. Bantu banje mungamba lwaki tojja kene kapicholwa. Noteka yo branch. Jangwe masa kotere yo branch. Fetuli eno guru retela kapisimanyi branch. Abalala bali eno masindi bannange. Waliwe bitasoboka. Wane wange buliru naku abantu baveri kapicholwa bava buliru naku bakimanyi nti bajja wange. Katateba nsange nga siriwo. Mwabali yeyo mulwadde yatambulira omusawo. So si musawo kujjaba tambulira nti bannonga babikola. Bannange bo beesiimye. Abatuukako eyo mbu babajjanjabe. Bo beesiimye be bajjanjaba tebabalaba. Naye wange bakeera kubeerayo bakeera kujjula. Bakimanyi kyabakwata mu bwongo okuva emyaka dda nedda nkolera mu maka gange wano sivaawo. Kyekimu kawaayiro lwaki sobola kutambula n'enzigi eyo. Olwo bulandi mbanyi menye. Mwabali e Bungereza nayo nalibadde ngamba nti ngenda kuteekayo olukungaana njye mbasomereko ku dduwa naye mweramba gamba munkubire simu abali eyo njya bakolako nga ndi wano maka gange nansa nambasomere dduwa ku simu yange mbajjanjabe mbasabire Allah wange nga ndi wano sivuddeewo sisi tukakuva wano wange abe Uganda mwenna mujja ne muntu ukako wano gwe we Uganda tokuba simu n'ongamba seka ndi wano gulu nsomerake dduwa gye ndi wala nyo jamu nsomerake dduwa nga ndi wano nedda oyina kujja kuntuuka nyina bano baganda bange abali esirongo lulina gende esirongo nga nyina emikolo gye ndaze ko nemanga abanange ne wane esirongo embali tuterewo branch seka nemagamba muina kujja enonga wala kitufu ndabyeyo wala naye muina kujja ne muntu ukako nti abe Uganda mwe abasobola okuntuka ku muina advantage nti mujja ne mukwata mu kitabo kyange kino kitabo kino kye mukwata mu ne nkitunulamu mu kitabo kya Ddugala kikwata mu kye mukwata mu omuntu akikwata mu bwati engaluzi ne ntunula mu kitabo kyange kino nenda bo buzibu bwe buvaawa mu kitabo kyange kino obuzibu bwe buvaawa bujja butya kiche kimusumbuwa musomere duwaki nga ntunula mu kino omuntu akwata mu kino nentunula mu kino eyo advantage abali e Uganda bamugina kakati gwe bobere sironko no ngama nkusomere duwa ku simu tofunye chance esobola kwata mu kitabo kino nakulaba bikusumbuwa ate abali ebweru mujja kunkubira simu eyo jengendo okuddamu okubasomerera bwedda jemba somera omwana ajja kuwa essimu yange eno. Okiwulira? Gwe ojja kunkubira kujja tuyita video call. Njogere naawe era nkusomere dduwa ng'oli eyo nga tozze wano. Mumukiinamu advantage za mirundi ebiri. Nti ojja kubeera ng'ondabako nga tosasudde emitwalo ebiri kube ne Uganda. Okunda bako tasabala kunda bako ngatasa sudde mitwale ebiti okujjo kumbolire bizibu byo kati gwa webweru ojja ku advantage jyo kinamu nti ojja kuyogera nange ebizibu byo ngatasa sudde mitwale ejebi kya kubiri oyina ne namba yange eno sijigaba be Uganda tebajirina balwana kujivuna sijigaba tukwataganye bulungi so webweru sabola kukola kongo lyeyo nowe Uganda kukola ko ngoli wano mukiriza abagalo abalungi mukome wano lwakadde atemba liindirire mukube ku simu ezo 0 7 7 2 9 2 1 9 9 oba 0 7 0 3 5 1 7 7
04 sigala nze Sheikh Umar omusomi weddua okuvennansa na masitoa a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده بعلمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو بكل شيء قدير حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته